tulinawo office endala erigulu ekola ku passport, tulina office Mbale, tulina Mbalala ne office empya nnyo eri Ejjinja ketwakakulawo kati emyezi 2-3 egiyise. Naye ate tulabye nti abasoga abali Ejjinja, Iganga, Mayuge ate mu kifo ky'okukozesa passport office y'Ejjinja ate kati obasanga balayininze wano e Kampala bwe balowooza passport zino z'e Kampala ze ntuufu. Naye twagala okubategeeza nti passport zonna mu office zonna nnungi ate ziri genuine zikutwala wonna woyagala. So mubeere base kubanga luli twagenze mu office Ejjinja tetwasanzeyo bantu kyokka bwe twaze wano ate tusangayo abasoga nga ate bali wano mu line. So twagala mukozese office yamwe Ejjinja mufune passport kubanga twazibateerayo ng'abantu baffe ab'ebusoga twayagala tu service esembere kumpi gye muli. So temuleka office eyo ate ne mujja ne mulayininga wano e Kampala okuleeta jaamu ne commotion wano e Kampala.